Waliwo gwe tulengera aleeta emisinde, emisinde gimutta. Kiki maama nnyabo, wuuno emisinde gimuli bubi, gimukunya, bali mu zambiro mpaka kiki. Wuuno wuuno alina engeri gyayambuka baaba. So nga Naluyange Farida Kibyeibye welfare tukyatandika, tugenda maaso mbulambalamba, sagala bakunyumirize nekyali ya mulembe. Naluyange Farida Kibyeibye mukana era talutumiddwa mwana, ate nga Nyanzi Dewo Little Man. Tukyatandika, saaba kunyumirize Kasirye John Bosco. Nga gyova ova ku musawo. Ate musawo gyova. Efirimu bagiyise Lubaale. Teri kyamakulu kyogera kufunamu. Nkulaba gyova ova ku musawo, wabula nga ne gyova teri kyamakulu kyojja kuganyulwa. Movie tukyatandika, tugenda maaso. Lubaale bano bakoledde firimu nyingi, firimu ng'ekimala kimala, firimu ng'okweraguza n'endala nyingi nnyo. Nagambye zisange mu New Discoda videos. Nate Naluyange Farida Kibyeibye. Muzunga ne Nanyonjo. Kasirye John Bosco. Byakiyaye. Muzunga nnyo ne Nanyonjo oyo, naye bye muzunga byakiyaye byonna. Alina makulu muyaye. Tebirina makulu. Muzeeyi mpuliriza. Hey! Kasirye John Bosco. Tojja kubitegeera. Tojja byangu kutegeera byenja kukugamba, kubanga era si byangu. Tukyatandika, ebyayagala okumunyonyola si byangu byakumanya, ne bw'anaabyogera ono tajja kubitegeera. Akati nno tudda kwasekula ekinu yenkana nakyo, naye akiri bubi. Byasekula ebitagonda, naye gwe vaayo kananyononera. Osekula osekula. Kugamba olina kweyisa ebintu bwangu. Kugamba ebintu. Ogenda kutabaaza ddi? Abafaayo busi. Laba. Ono omukulu ebyo byakwerogoza, ali mu kusekula sente. Genda, tomanyi kusekula. Baana bangi ogwo omuntu obusu butono taata. Bunusu togenda kwongeramu sente, basekula nusu. Yangu ano ondeke nga nsekula. Buli lwasekula ateekamu endala. Tugenda maaso, tulaba lubaale mutaka nga agenda maaso nasekula. Bali obugagga baloga buloge, obugagga bwakuloga kekalo. He. Kaakano nga bwe tulengera akaalo kano kalibaako ebyewuunyo ennyo. Waliwo gwe tulengera ajja ovudde ku oyo nga bw'omanyi ekyalo nga ky'abantu. Ajja mukulu uno tumulengera kawagi ha. Si yono bannange, wuli yajja amugobe. Bintu byetaagamu tayiza. Nagambye zisange mu New Corner videos, ebatasako firimu ensangi zino ez'ebina Uganda, era nga balina olukusa ku zo. Kaakano mutaka yuno tumulengedde azze asota akagaali ke mpola mpola. Bw'amala ng'asooka ayitawo ebbali eno. Kali kumbe waliwo eyazaamuketta. Tulaba lubaale. Eh? Ai, ai, ai. Azze wano. Wano wazze. Akyala bw'amala okulaba wazze ng'asooka akwata ekkubo yeeyongerayo. Ojja kundaba. Nkulabye. Ha. Nkulabye. Ha. Akati. He. Yakumanya agenda akuba bulati. Kaakano oluvannyuma ennyo tuvaayo. Bwe tuddako ebbali eno. Nage kina Uganda kwe tuli. Nate era nga bulijjo. Bajjukiza abakasitoma baffe mwenna aba New Roads Corner Videos. Ludda ku musajja mukulu. Kiri bwe kiti. Sooka ojje. Okyali mukazi we, tulina kuba ngu, tulina kye wakoze. Sinategeera ky'okola. Tonakuwa kimala, tonakuwa kimala. Ono. Obalaba abo abaana. Abo balaba. Bw'oba otandikirako. Kati tulumbye n'abaana abato ate muzeeyi. Tandikira ku abo okuyiga by'olina okuyiga. Kati tunakola tubasuulamu ebikoyini. Laba. Tubasuulamu ssente. Ono asuula bikoyini. Abo tufune ssente. Si buli. Ii, ate akati kakala okukuba. Tewali taata. Twagala kukuba tigeti. Ii, we. Otegiti. Owulidde. Njagala kumpa ku ssente. Ssente nja kukuwa naye sooka okole. Kati ezo mmeka? Bina. Kati bina. Bina kwabo tezimala. Abo bonna. Abo bonna olabanga bonna naye omu bw'anaagulirako munne era kisiga kikola. Otegedde neyita mu bwangu. Maaso tulina ebyokukola bingi. Tugenda maaso. Katagulirako. Aha. Basuule munnaganga. Bino bali bamunaganga nange nnombe eno mbakoleko. Tugenda maaso. Kaakati abasajja emize egy'okufuuka ku kkubo gino ginaakoma ddi? Mbanani abagamba? Wulira. Nti omusolo bafa balina bamala gagumansa. Bano babaga nti bamala gamansa. Bamala gasaasaanya bati. Mutaka asaasaanyiza ogenda okukola teri amulaba. Ono agwana kiwaamino ono. Agwana okusuulamu ekiwaamino. Ojja kukiraba. Gundi mwe mmala gatambulatambula, mmala gasaasaanya, omusajja akuba ekiwaamino. Omugagga ng'adda mu ntambula ye. Firimu nage tulaba lubaale naye nga ziva mu New Roads Corner Videos. Nate era mbuga bulijjo mba agenti bonna. Okay. Amaze okukojowa. Omuntu ono omusajja mukulu ono mulimu ki gwakola? Ye Kasirye John Bosco akojeyewa. Wegendereze nga nyo emize gyammwe, omuze guyinza okuzaalira akabasa. Wano wakojoye mutaka najja n'asooka afata akojowe wano. Ha! Gukyuma n'okukyuma nkale ojja kukiraba. Bw'amala awo waliwo n'omulala ajja, sooke neeyongereyo, tugenda maaso. Kaakati nno bwe tuvaayo, nakyala yalondodde omwami oli yamulabye ajja eno kwe kulukonkona. Ani akonkona nga landiroodi? Ha! Kaakati ssebo akimyeko ameeza sente zaki mbu yamuzaalamu wani gwe oli muyaaye ojja kuzimpa leero. Mwana ki gwe wazaala? Ye yazaala mwana 3 million zayagala. Nzaalamu otya omwana? Okyaliyo yiba naye nga ate olina ebbanga oliwanise bulala. Heh, ogambye ki? Nze tomanyiira, mbadde manyi olina nsujju ku mutwe. Olwo gwe wanzaalamu wandeka n'olubuto. Muwala mulenzi? Nazaala omwana muwala. Bulijjo amunoonya amuleka n'olubuto. Webasi weyolabu. Olamba otonazimba. Mubazaalazaalamu. Oza omwana wa Ayagala ssente. Meka bamugaganya asinga. Olowooza gwe mugaga asinga mu bonna? Lwaki olowooza gwe gwe nga ndi omwana wuwo? Nerabidde, nze nazaala omwana eka tukakane kakana nazaala omwana yali muwala. Wulira. Ye kale omanyi bwe nazaala omusawo yakola ensobi, yagenda ajjamu enamba z'amasimu ng'akubira abantu ng'agamba nakati wazadde omwana mulezi, naye nazaala omwana muwala. Omwana mbu yazaala muwala. Kale nafunamu attack. Yafunamu attack awo kona attack nekola etya? Kizito. Kizito, njagala ssente. Nkibagwakika ojja zimpa. Omutuumaani omwana? Omwana amutuumaani? Omwana ye Eh? Nanyonga Saala. Nedderako gyemindi. Yamutuuma Nanyonga Saala. Mbadde neerabidde, kirengera mbadde neerabidde omwana yenna kanjako. Omwana afuuka ddi owengeye? Kono si ye Nanyonga yenna kanjako. Bamu amagezi. Sebo tegeera. Guno omutwe ojjudde mazzi naye. Omutwe mazzi meerere, omutwe weetikka pumpkin. Mutumanga sengange omugga nange benamuza mutuma sengawe. Wulira. Awange. Ha, Nsonyiwa koge mazima. Yeekuba jje. Omwana omwana. Omwana kale. Tomanyi bwe nazaala omwana wo nafuna attack. Gwe tomanyi ni omwana oyo namuzaala nenfuna attack, tewakimanyi? Nafuna attack obwongo tebujakala. Yafuna attack n'akyankala n'obwongo kono wameera bukyankalamu. Yenna magembe. Omwana yenna magembe. Yo. Eh, ayagala ssente ono. Ye omwana alina emyaka ekumi? Omwana emyaka alina emeka? 7. Giri 7. Myaka 20 sikulabako. Maze emyaka 20 sikulaba, oŋŋamba omwana emyaka 7? 12 jawukanira wawe 20. 7 ne 12 gyawukanirawa? Ogambye 12? Ange. Kyebiri kinene. Oba Nsibirako. Mu 12 ne 7 era gyekyekimu. Webiri kiteredde ate nga walibadde okwagana akajjako omwana. Eh? Meka abagabe? Waali badde onkwatanga kalira. Bameka abagaba abaana? Nakuzaalira omwana toyakumanyira. Ziro. Ono bulijjo amunoonya. Oyo olinganga ekima amagezi wagaleka wansi. Bane wakula wenna nga mmanyi nti wakula n'amagezi, amagezi ate wakula oleka eno wansi. Tolya tonywa towerika tolinamu bwongo kinali. Tolina bwongo gwe, tolya tonywa tewebika gwe. Kyonna kigezi olubuto. Sajja olubuto luli eri kumba okuza nsuwa. Tomala gamanyira. Nze tebamanyi era jakampase kukugirayo nenyondo gwana kuba oze wano manyirire wano goba emisinde. Mbu yamwagalako, yali mukyala we. Bukyala nti omwana wange omulaba nti omwana wange. Bana yakumanyira bumanyizi n'abaana besimanyi. Tulaba lubaale ye firimu. Kaakati nno oluvannyuma ennyo akatundu kaffe nga bwe tuba kalengera tulengera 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 nagambe zisange mu New Ladies Corner videos natemba agent bona abakkirizibwa okuba nti bakuguza ekina Uganda be balina authority. Kaakati waliwo omwana muwala gwe tulengera yuno yenna atambula amagamaga kumagamaga kwaki kuno ng'asooka ayingira akasuku ayingidde olusuku yuno ajja asalinkiriza mbeera ki atadde akasawo ku mugongo mulimu ki kumbe mulimu obwambalo sooka abujjamu e ono azze mukwano gwe ayagala amuyambe. Ono yalina embeera emusumbuwa. Omusajja takyategerekeka, omusajja akyuse, omusajja tamutegeera. Embeera gwagyesibako nze nagamba dda nti buli kimu singa kyaggwa omusajja bamukuumira wano wano ku kikondo olwo singa bakolako dda kati ebyenyumisa biki bo bennyini bo buzibu kyenagamba kikakasa lwaki togenderamu eyo embeera katuufu mpulira nga nze neemenyeddwa buli kintu kintamye nze bwolaba olaba omanyi ekyasinze n'okunzijako waya omusajja nakutte bukwasi ku mitwalo gye egyo nengikozesa bannange omusajja yanvumye omusajja katona nkube kyatayogedde nga tekiriiyo omusajja obukopi bwe butyo naye kale embeera ejja givaamu kasita osaze owulira okonze era siyina kyakukola mpulira nga nenyiddwa byonna byonna. Tugenda maaso kakati nno mwana muwala ono tumulengedde bintu byetaagamu okuyiiya bw'amala eri olubuto ng'ateekamu amaze okuteekamu engoye ng'asooka ayitawo yena najja aniiguuka akabuto kamumenya kabuto kamuli bubi mukazi wattu omulabira eri n'omusaasira kumbe ku magezi kwatudde. Katonda ate muntu oba anaatuuka muntu anaatuuka gy'alaga kweri wanno bw'aveeyo ng'ayitawo tugenda maaso nate nagambye zisange mu New Ladies Corner videos balugamba ni ba agenti bonna. Kaakati nno yajja ayolekera ku maka gano gennyini omukyalo oli we yavudde ng'agamba nti omwami wa wano yamuzaalamu omwana. Mwami ono yali yakolamu ku ssente era nga kisente kyakirina yuno tumulengera. Anange ajja atuuka wano sigwa ng'akonkona simanyi tebaliiyo. Ngansansa okulaba. Karibu. Nedda sigenda kuyingira ate ki? Njagala ssente nze nkimye ssente. Bali agenda mu ddwaliro. Ate buzibu ki? Gwe tokiraba. Ebintu bituuse ky'ogamba. Kale oli awobuuza nti ebintu bituuse. Kaakati naye amuyita kumenya amugaye kikutwala mu ddwaliro nkirina. Bino byetaaga kumenya ate oli awo. Nze tombulira na kumenya kaakati kumenyamu biki? Tokwata ku lubuto lwange. Lindako bw'alijja ku nsi olimukwatako naye ng'akyali mu nsi eri gy'ali tomukwatako. Babayi Etawa eh! Kiki leka tonkwatako bannaye, kindete ekisajja kino akimye sente, ayagala genda mu ddwaliro. Eno nno ensi gye tulimu yabafere, ate nga abafere si balala bakazi. Jangu tugende, tendeka. Eh, eh, jangu, oyagala kugenda mu ddwaliro ate sente z'okumenya tuzitwale tuziwe baddwaliro. Labayo kangende ndujjemu bujja. Kale ninamu olwasa olwo nno omusajja ali mugezi mbu nusu lukumi lukumi lunkolera ekyo. Omusajja ono alina amagezi, naye omusajja ono si wakuferebwa. Kale otwavaayo tuddako eno mu giraasi etangaala, bano bagiraasi etangaala. Okawulira mwana ko ninawo akantu okanywa nga anywa amazzi sitoleki, sooka onyweko akako mu giraasi okawulire. Eka naawe ate giraasi naawe era oyagala kubwa, ate gwe oli munafu nnyo, akakatweko tekasobola drink zino. Ono ali ku simu. Ha, annange mala okwekuba eno kano akafo kakuŋŋaanya, sooka oyiweyo boyi. Tulaba lubaale gye tuliko era nga tugenda maaso. Nagambye New Lords Corner Videos. Eh. Kaakano eno gye tusanga omukulu, tuba tuli awo ayingiddewo. Ono ali wano ali busy, abanywa kasoda bakanywa. Bufo bwe buti butera okuŋŋaanya. Eh. Ono atunda ebyokunywa aluwa? Eh. Njagalayo ako ka 1000, leetayo kalwasa ng'atumyayo akolwasa. Atumizaako olwasa nga bakaleeta bakasaawo. Oli omuniga okuva lwe yatandise okunywako okunywa mu giraasi tannaba kamala. Bano bo banywa soda, tomanyi gwe ka red wine. Ono wankangaali, ono ye wankangaali. Ah. Ha. Awo nketegeera firimu tuli ku lubaale. Nagambye eziva mu New Roads Corner Videos, era nga isisitimu yaffe ensangi zino mw'oyitira okuba ni ofuna firimu zaffe zino ez'ebina Uganda. Muzeeyi, muzeeyi bane naye kankolera. Muzeeyi jazze okunywera, waliyo kyana kiwala kyamukenze dda. Muzeeyi yemisa yeka. Ah. Yangu gwe jankusasule bwatunula. Yasabye kwalwasa kata ate onviire wano. Okay. Kati bw'amala awo ng'abaako ennusu z'aleka wano. Muzeeyi ono musekula nsimbi, bw'amala awo nga asituka ennusu azireka. Ono muzeeyi kitole ki? Kati omulaaye bano baka 1,000, ennusu za muzeeyi tayagala kuziwaayo, ng'alyoka senda senda, tayagala ate bano bamulabe nga ennusu babanywa. Ii! Bannange, ate ebyokunywa tebyadda, engalo zifungaladde. Ii! Amanyabo engalo zafungalala. Omuyaya agenda okuba omulanga ati ng'awulira engalo takyaziwulira, teziwera. Omukono awulira nga gwe batwala. Kiki gwe ate omukono? Ate omukono gubadde ki? Omukono gukute ku nusu z'omusajja oli. Bannange, mutaka yalajana omukono, omukono mpulira gonde bubi. Eh. Bali nno baali babasaddaasi baluminati. Agezaako okumugiraagira omukono. Omukono awulira tego kyawera. Awulira obulumi musajja wattu. Omukono gufuuse omukono. Bamukwatakwatako awo. Omukono gubadde ki? Kumbe hey. Kaakati nno oluvannyuma waliwo gwe tulengera aleeta emisinde. Waliwo gwe tulengera aleeta emisinde. Emisinde gimutta kiki? Maama nnyabo. Wuuno emisinde gimuli bubi gimukunya. Bali mu zambiro mpaka kiki? Wuuno wuuno alina engeri gy'ayambuka baaba. Ii maama nnyabo bannange yenna apeekapeeka apeekapeeka mbiro apeekapeeka mbiro azitwalawa apeekapeeka embiro azipeekapeeka azitwalawa. Kaakati nno tudda ku mwana mulenzi yuno mu ntambula. Ali mu kwebongabonga. Batu ogenda okulaba omuyaayu. Katonda atu. Omuyaayu ate guvuddewa? Ono eyakojewe ku kkubo wali. Kye yakola kwe kujja ayimirire. Omuyaayu gwina engeri gye mugumutunuulidde. Maama nnyabo. Bannange. Aba wangi ssebo. Ogenda okulaba muntu. Abadde aggyeyo eccupa akuba omuyaayu guno. Maama. Mu mmotoka. Mu mmotoka. Fire. Bigende. Fire. Fire of the Holy Ghost. Ng'asooka. Ebisiranye. Mansira. Papa, Sankara. Sankara baba. Fire. Mmotoka gimansidde. Fire. Twalumbiddwa dda ebisiraani. Twalumbiddwa dda ebyokoola. Jesus. Maama nnyabo. Fire. Fire. Sankara papa. Fire, fire. Sankara. Abadde takimanyi. Fire. Fire. Twalumbiddwa dda fire. Byokya byonna. Byokya. Asooka abyokya. Kino ebiri mmotoka eno. Abyokyezza. Yesu Kristo. Manyi bannaddiini tebamala gatya. Bwe tubabulira bintu ebyo bya masitaani bbira mupango. Ng'asooka abyokya fire. Nga kamu ntambula yeeyongerayo. Tugenda maaso nate era. Kale nga bulijjo oluvannyuma ennyo. Yonna gye muli bannange obwavu basalongo butulumye nnyo. Butulumidde ddala. Amayembe mwenna musitukiremu. Bajjajja nabo obwavu bubaluma. Tetubusobola kuziba olwaleero. Leero saagala luzibe nga tetunnafuna be tukolako bajjajja. Muveeyo mayimba bamuwanika bamike. Nteekeko akasaana. Bajjajja mukasa male okusaako akasaana wano. Bazzukulu babeere nga bajja mu bwangu dda. Bazzukulu tebakyajja ennaku zino kiki abazzukulu tebakyalina bizibu. Asobole okuba ng'ayanguwako wano. Mwanguwe, mwanguwe, mwanguwe. Ye, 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 ye. Bajjajja Ddungu aveeyo ayige. Kufa bwavu. Annaye tetuli bakufa bwavu leero. Kire ddala ddala ddala. Musitukire ddala ddala muveeyo mujje mutuyigire banno obwavu butulumye nnyo. Nkoowoola emizimu mwenna mwenna mwenna. Emizimu gyonna gikoowoola gijje gibayambeko leero obwavu bwa Otyo, otyo, otyo. Ayiaye. Ssebo nno n'amasabo galina lwe gatakola. Mama bange ntandise okukiraba. Nkirabidde ddala. Ha. Bano abajja kamale n'okukowoola amayembe. Kaakati nalina be yalengera nga bajja. Jembe n'amuzira. Bale okukowoola amayembe kalondoozi. Amawanga. Genda, genda, genda. Jembe n'amuzira ng'obeera Ssaalongo. Oh, obuyimba ng'ateekako. Nange bakama bange mutere mwangu yangu. Mutere mwangu yangu bakama bange kubanga Bintu byatabuse dda. Bwavu butuluma. Sebo nabwo bwavu bubaluma eno. Bakama bange mugende mutabaale buli kimu kyonna kyonna kyonna. Ng'abatuma okutabaala tuba tuli awo. Waliwo abajja. Sebo jjajja bayiga. Jjajja. Abayi bazzukulu. Abazzukulu. Musooke mulindeko okuyingira. Mulindeko okuyingira. Temwegadanze bazzukulu bange. Bazzukulu temwatabaganye, temwagize. Awo muyingire. Naawe temwegadanze bazzukulu bange. Eno oyingirayo ng'oli oyo mwana muto jjajja naawe yeegadanga biki? Tulekeemu. Ebizibu nga bibeerezi. Bazzukulu ebizibu nga bibaleeze nnyo ate. Temuŋŋamba nze nja okubagamba. Temuŋŋamba nze nja okubagamba ebibaluma. Ngenda kukowoola emisambwa gyonna. Misambwa gyonna ngenda gikowoola gigweyo. Siyinza kubyetanta. Aha. Tennaba kuba kuŋŋamba yita. Wulira. Musooke muteekewo empaabi. Kati ye empaabi erina okubaawo. Ha. Naye jjajja. Empaabi yeeweramu. Ebyo by'olaba ebyo okiwulira? Otegedde. Empaabi ne bw'eba ya 2000 oba. Teekaawo empaabi ne bw'eba ya 2000. Jjajja naye ekikomando tannakirya. Biyinza otoloka nga mubiyingizza. Yee. Ah. Emirundi ebiri. Omba akufuwako emirundi ebiri awo oteekaawo. Otyo. Aha. Kaakati bazzukulu bange. Kali bazzukulu. Aliyo. Nnyo. Kaakati kembali ate kembeere nga nkeberamuko. Agira akebere ku nsonga. Nkowodde mangu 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 mangu. Ku baana be boolekedde bi. Bingi. Mwolekedde ebizibu bazzukulu. Yagira akebere. Atandika obakowoola okujja okulamula abazzukulu bano. Bazzukulu mwetaaga bajjajja muveeyo mubayambe. Abaaye bazzukulu baaba mukyaliyo mwekanga biki? Jjajja Mukasa nno yalibaani yazze. Mujebale bazzukulu. Nga mulabye n'ebibatawaanya. Mutya nno. Jjajja Mukasa ayitibwa Supiidi. Ebizibu by'amaka na mpewo. Ebizibu by'amaka na mpewo bye bibasumbuwa. Ha! Bintu birimu n'okusamira nno. Ebizibu ebitawanya bano bya kika. Firimu tulaba lubaale. Ebyokusamira ebyo byoba okulembeza ebyamaka jjajja sooka obizza ebbali. Wulira. Mubiraba bino byonna byonna. Ebyo byonna mbiraba. Ensonga ebaleese wano okiwulira? Olaba ako? Ako. Omanyi lwaki kali awo? Awo omanyi lwaki kali awo? Kimanyi. Jjajja sinnamanya. Singa mwasamira dda. Mwe singa mwasamira dda. Naye lwakuba ekitambo kyammwe mwagaana okukitereeza. Ekitambo kyagaana otereezebwa. Jjajja nga tetulya bantu. Jjajja ffe nga tetulya bantu. Ekika. Muzzukulu wange kabaka mwamutereeza. Mwatereeza kabaka. Tetumumanyira bye tunoonya. Tetumumanyira gwe twagala omumanya. Bazzukulu bange. Wulira. Ekyokwedda babandaze dda. Ono bamulaze dda. Babandaze buli kimu kyonna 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 emisambwa gyonna gyonna nga gindaga. Misambwa gyamulaze dda. Otuukira ku mutwe we bba. Ebikyamu bigenda kuba nga byeraga tekyeraze. Olengedde. Kaakati bazzukulu bange. Bazzukulu. Ensonga enkulu. Ensonga enkulu. Kubanga tutereeza emisambwa gyammwe. Ey'okutereeza emisambwa gy'abazzukulu bano. Tereeza lubaale emisambwa gyonna n'amayembe kuba ndaba mwenna gakola ki? Lubaale, misambwa, mayembe byonna byetaaga tereezebwa. Kye kitawaanya abaana bano. Nga bwe mbadde mbagambye. Nga bwe mbagambye. Kitambo kyammwe tekyatereera. Kitambo tekinnatereera. Bwe tuti. Tukole tutya? Tusooke tutereeze lubaale zonna. Tusooke tutereeze lubaale. Nga ali kwani mulowooza mugamba ali kwani? Ali kwani lubaale wammwe kono ali kunze omukulu. Lubaale ali kwono omukulu. Tugenda maaso magezi Ronald. Ani kati jjajja nga bw'olaba. Ekikulu kiri nti twagala kumanya mitendera ki omuntu gy'oyitamu okusamira. Twagala kumanya mitendera mwe tugenda okuyita. Samire gwaffe tetwagala kubona lubaale waffe okusamira. Egy'okusamira. Enoonye. Tozeeyogerere. Tusamire. Empewo zo zeeyogerere ki ekirina okukolebwa. Zakulonda dda. Jjajja yali anjagala nnyo. Kale empewo z'alonda ono mbu y'alina okusamirirwako naye tebannaba kutegeera mitendera mituufu. Ono gwali gwali. Ogwo tugumuggyeko. Ono tugumuggyeko ogumuliko. Kubanga empewo zirina tuula ku nze. Tugenda maaso. Nagambye nga bulijjo tulaba kina Uganda ate nga mu sisitimu yaffe eya New Loads Corner Videos buli week tuta firimu ez'ebina Uganda empya eziba zifulumye okuba nga zigenda ba agenti bonna emitala w'amawanga. Kubanga okugenda nedda bajjajja mwe babawangisanga nti n'okukola buli kimu okugabula abazzukulu abaali ku kitundu awo. Kaakano nno jjajja ng'agenda maaso n'okuba nti abatotolera ensonga zino n'okutegeera obulungi emitendera mwe balina okuyita. Mmeka? Bbiri. Mufunireko embuzi endala bbiri. Ze mbuzi mmeka? Tambulako baabibagamba. Ekintu kigenze mu mbuzi nnya. Nga byetaagisa embuzi mmeka? Ekintu kyetaagisa embuzi nnya. Buli wamu wonna wonna bakibakola ki? Ekyo baakigabagamba dda, nkakasa mwatambulako baakibagamba ekyo. Kaakati ne mufuba nnyo okulaba mukiwulira nga mufiirako enkoko eya lujumba. N'enkoko eya lujumba. Bazzukulu bange. Muwulira bazzukulu. Mufiirako n'enkoko enjeru nga ekintu genda kusobola. Ng'ovudde ku ya lujumba n'enjeru yeetaagisa. N'ebintu by'abajjajja bano ayinza okutumira awo olwala lwa ggoonya naye nga ggoonya ogiggyewo okugiggyako olwala, ayinza okutumira ensigo z'enkula. Embuuza kati bwe tufuna ebyo tukola tuddako ki? Jjajja ebyo bwe tubifuna ki ekiddako? Tugambye Bwe tumaliriza okufuna ebintu ebyo Ebyo bwe bimala okufunika bakoowoola. Ekiddako kuba kukoowoola bajjajjaabo. Nja kujja ku mutwe mbakoowoole. Balina okunninnya ku mutwe mbakoowoole bajje. Buli obudde ppaka we bujja mukiwulira. Boogere ekirina okukolebwa. Bwe kiba kyetaagisa kusula nga tubayita paka obudde lwe bukya, tulina okukikola. Naye mufuba nnyo okulaba nga muva omwana ow'obuwala. Jjajja waali. Bweba musobodde muleete abaana nga bangi, abazzukulu baffe nga bangi, mulabe empewo bwesiimye. Omanyi mmwe abazzukulu mweyagaliza. Bintu bya mitendera byetaagamu n'omwana ow'obuwala, sinakindi okuleeta abazzukulu abawererako ddala. Omwana ow'obuwala n'omulala omu, muwere abantu bana. Olw'ensonga basabye embuzi mmeka? Kiwe. Bwe baba basabye ebintu bina, bano baba bakwata kkubo kujja beetaagako n'omwana ow'obuwala, tebalina kujja bokka. Eyo y'embuga ya jjajja. Kaakati nno tudda ku ono nsajja mukono eddogo kyerikola. Olujja lukula, tugenda maaso. Bw'ayingira ttooyi bw'agifuluma bwe yeekyangakyanga. Mama, nange nkoye, nkoye, mama osusiza obwenzi. Kaakati nno No, ono maama w'abaana bano kukooye, saagala saagala. Ono agoba muwala we, vane wano, sikweyambulira nyakulaga ettuuliro kaŋŋende. Agobye muwala we mbulwa bwenzi, akaana akenzi. Agenda kuzaala mwana ku nsi. Tolizaala na mwana ku nsi kuno, nkuzaalukuse. Eh, maama nkweyambulidde. Twabiyigira ku ggwe. Naye maama, era byonna twabiyigira ku ggwe naawe. Bagamba ekiteezaala tekyala. Nkuze ng'omwana wato. Ate nno naawe ŋŋenderera. Nkuze. Nange nkuze, totutiisatiisa. Eno nyama ya gavumenti. Kuba kwata okube nenkukuba. Eh? Abazungu abayitawo. Omwetereddewo bwamukube ono maama mulalu yavaako dda. Mugende. Mugende gasiya, saagala, sinze mbazaala. Nabanga abapya ate mulivaawo mubagale nga mugenze. Kaakati nno Sasa muli malaalo, muli bitaano. Bannange. Eh? Oyo naye maama agobye bawala bwe waka ndi abagobye lwakwagala nnyo basajja. Embwa nasanze yamaliba wakiri nja kufuna naye kati kandi asobola okugwikiriza wakiri ne bwenkajjamu 10. Kaakano owulira. Kuba naye Katonda alina kye yampa nga kyekirina okuntaasa. Alowooza byakuula. Agamba Katonda yamuwa ekimutaasa. Maama yabeerawo oyo gwolaba babeera mu kulowooza kukuula bukuuzi oyo gwolaba ku kyalo kuno ng'asooka ayitawo wekonkona alo alina akazigo gyakonkonye. Hey! Bannange kumbe gye yakonkona ate ke kazigo ka muwala we. Kiki gwe maama ate bannange maama kiki naye baanammwe bannange olutalo ne lufuuka olutalo. Maama watugoba ewaka n'abasajja baffe nabo jjobako. Kumbe maama tamanyi ndi gy'ayitira ne bawala be gye bayitira. Watandika ddi akaana kano akasiru bannange. Olutalo olwali wano yatwala muwala we emisinde. Gwe ssebo watandika ddi olwaleero no kano akazigo tokasula gwe nnyabo kiki naawe omwana owange ate ninda kukakkana. Twogere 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 biki bannange onzise busi. Ono oyo muwalawo oyo omwana wange nze muzaala. Omwana oyo nze muzaala naye tolina nsonyi. Like a mother, like a daughter. Bannange like a mother like a daughter. Abaana balinga nnyaabwe. Tonsiriwala nze tonsiriwalirako. Bw'aba mwana wo akufaanana. Wabula bw'aba mwana wo akufaanana. Okimanyi oyo omutuzi wa ngatto? Oyo omutuzi wa ngatto yaza wano kutunga ngatto zange. Omeze wiiki namba nga toli wano eno, oduza nze nze ku ngatto. Omwana mbu yazze kutunga ngatto ze ono. Amaze wiiki namba mbu ngono tajja kutunga ngatto ze. Kali gwe obadde osuubira nze kutambulira ntambulire mu bigere. Gwe tonsiriwalirako nno. Nkuleetere engatto gy'ava otunga. Engatto agitunga musibyewo. Onjagala. Onjagala naye, onjagala n'abatanzi. N'abatanzi amwagala naye baaba. Kakati nno kakkana n'abatanzi. Kakkana n'abatanzi bw'oba onjagala ebintu bino tubitwala empola. Oyo muwala azze kuntungira ngatto. Laba. Nagambye nga bulijjo New Lord's Corner. New Lord's Corner videos. Ojja okuba ng'oyita okuba ndi ofuna firimu zaffe zino ez'ebina Uganda. Nate era nga bulijjo mba agency baffe bonna. Era nga tugamba nti naawe yeetaaga okwegatta ku ba agency okubanga ofuna olukusa okubanga ggwe omu ku basapurayinga firimu zino okutunda firimu zino ez'ebina Uganda mu Uganda yonna. Bannaffe aba New Lord's Corner videos. Era tubaddeyo munda nga tugendeyo nga omusajja azigadde gakubye. Okitegera kati ne mugamba jangu ateyo kasituulu n'ayingira ebintu ng'ebyo. Kali wulira ono bye yeekwasa ali mu kulimbalimba naye nga bonna yabafuula avenue omwana ne nnyina. Bana ati simpa emitwalo 3 naawe kono bwe busente sente sooka okwate guno omutwalo oleme kunkyawa. Okimanyi nina okukola ekisoboka kyonna okuwa sente ezo oleme kunkyawa. Bana bebi nze tonnimba. Layira nti ofiira mu kitooke kya gonja ojja kumpayo ekyesatu ekirala. Kaakano nno gy'emize gya maama ono. Maama abeera mu kubooseera na buvubuka buno. Wabula naye gwe ako akalevu k'olinako bannange. Kyokka nze nakati mpulira obusungu obumaze nako. Ati sinyongerayo n'ekitwalo ekirala kati ompadde kiwaya kyokka ezo zisigaliza ani? Byonna nno abadde abyagala naye ate alabika asanze onakkuse n'okukkuta. Olaba kati nnyinza okwongerayo omutwalo gubeere gugwo nsonyiwe. Kaakati nno omuniga nga yeetonda. Yeekyankula bw'akkakkana. Tugenda maaso. Kaakati ebituuseewo tuddamu byogerako. Okay? Ebyo tubitwale nti ekiba n'ekalevu wange sooka nno ojje. Sooka ojje. Surprise, nina ka surprise ko. Ddala gwe jangu ka surprise weekali. Alina ka surprise. Nakati ogabiza. Eh? Nakati emyaka gy'olina okyasobola okuvamu omuntu. Wulira. Emyaka gy'olina kyogayo kyasobola okuvaamu omuntu. Mbu ali lubuto. Olubuto lwa myezi 3. Oluwulira awo nno w'okutte wasinga okunsamba. Nakacwa. Nakacwa Nabatanzi. Katukole bwe tuti. Tukole ti. Omwana tugende mukebere. Tugende tukebere omwana oyo, jja tugende. Njagala naawe 30,000. Ne sente zimu tizibira mu banka. Ebyo bimanyi kati jangu, jangu. Jangu, nze ebyange obimanyi, sente zange si za mu banka. Naye gwe tomanyi nze nina appetite gwe ate. Olaba essaawa ziri. Gwe mumbejja wano. Sooka okimanyi wano gwe mumbejja waawo. Okumanya ono omuyaaya amenya. Amenya okuva ku maama n'amenya n'abato. Naawe ebintu biri munda ate osigala wano kati olwalira ki? Bannange. Sikutegedde. Weetaaga kusitula. Ke nkusitule gwe wange ate munaye onannemerera. Awo nno bannange. Wulira nno. Appetite yokka. Ebya ddala. Tugende gwe eri n'ensonga zange nnyingi nange ze njagala okugamba. Ekiteezaala tekyala, maama ono n'abaana tebalina njawulo. Kati mumpi awunya ttaka. Yuno tumulaba atwala misinde. Mumpi awunya ttaka, waliwo obwana obwekozeemu omulimu. Mumpi awunya ttaka ayise wano. Obwana bwonna ku kyalo buweddeyo. Buli mu kutwala mumpi awunya ttaka nti aje. Ha! Mumpi awunya ttaka. Mumpi awunya ttaka. Mumpi awunya ttaka gy'awunye dda. Awunya ttaka gy'awunye dda. Mumpi awunya ttaka gy'awunye dda. Ayaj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 . Kaakano, kaakano ka mumpi awunya ttaka. Mumpi awunya ttaka. Ho! He, ho! Mumpi awunya ttaka bamutwala misinde. Mumpi awunya ttaka kati bw'atuuka wano nanga, Naye bannange. Yapozinga, yali apoze ez'abakaputeni America. Kaakano, kaakano. Oza tebayitako kayite. Bali nno balogo. Baasigala bagoba mumpi awunya ttaka. Babadde bazanyisa muzzukulu wa Lugumba. Maama, bazanyise muzzukulu wa Lugumba mumpi awunya ttaka tebamanyi. Bayitawo kumbe eyuno. Ozannyanga n'eddogo. Hey. Tugenda maaso nate era. Kaakati tudda ebbali ku mutaka ono. Ye musajja mukulu. Okoleke. Bano baazimba dda kalina. Abantu tusula mu nsiisira. Balina kalina wano. Uh-oh. Ono ye mutaka ku kyalo kuno. Be bantu abeera ku kyalo nga tayagala nkulaakulana. Obulogo bumuli musaayi. Ne batuuka n'asooka yeeteeroola ekizimbe ky'abandi. Ne bazimba kalina, ffe tuli mu nsiisira. Kano kaba kamanyiiro kennyini. Kano kamanyiiro. Wulira. Lino jjoogo. Lindako. Omusajja abadde ki? Why? Bannyini kizimbe bayiseeko eno okulambula. Lino si jjoogo. Nga muyinza mutya okumanyira ekyenkanidde awo? Kano akamanyiro nga kaba Vweri kasuse. Muzimbe zikalina nga ffe abamazeeko emyaka. Olira muve gye muva muzimbe kalina nga ffe abamazeeko emyaka tulina nsiisira. Mulimba. Mugende gizimbire mu ttaka. Eyo mujja kugizimba mu ttaka. Owulira ali mu kuwera. Nsula mu nsiisira nyumba ya ssubi gw'ozimbe kalina ku kyalo kyange kwembeera kwempangalidde ebbanga. Aa gundi ako kamanyiiro mulimba nnyo. Beebo abantu abeera ku kitundu nga tayagala nkulaakulana kumbe bano bamuwulidde. Owulidde omusajja kyayogedde. Maama nnyabo ggwe eh, sajja takuwulira. Abantu babaayo tobiyita bya firimu babaayo nga balogo. Kumbe abamu ku bannyini kizimbe kino babadde mu kava nga jangu tugende jangu tere tuve wano alalalalala kino ekyalo nga kizibu. Maama nnyabo badduka oludduka. Maama nga tonywa. Nga nfumba kyayi oli wanajjiira. Mwana wange gwe nywa nze ngira nfumba kacyayi kaliwe kanajjiira nga ate kyekyo kubanga gwe olina okunywa ogenda obeeko by'okola. Nga tonantuma. Kubanga nina ebizibu byange bindeese. Kaakati nno agamba maama nga tonnantuma nange nno nina ebizibu byange. Ensonga eri bweti. Ensonga? Nsonga ki? Ate ensonga ki? Kkiriza nze mba nsooka nkutuma. Ontume. Maama kkiriza nze mba nsooka okutuma. Ensonga nkulu. Guno ate ontume ki? Kiri bwe kiti. Kiri bwe kiti. Ogenda kufuna bw'onnyonnyola abaana bo bonna. Maama ogenda kufuna bw'onnyonnyola abaana bo bonna. Buli gw'omanyi nti ava mu ndaayo. Buli gw'omanyi nti ava mu ndaayo. Obatuuze obannyonnyole. Obatuuze obannyonnyole ensonga eno. Gye ndeese si ndala ya kusamira. Ensonga gye ndeese si ndala ya kusamira. Maka. Kunu kusamira. Nga musamirira maka mubbe. Musamirire wano. Ye. Bakadde bo bennyini tebaabikulagaana. Nga ne bakadde bo bennyini tebaasamira. Ate gwe wabiggyewa. Nti ekyo kyalina kukolebwa bakitaffe. Ani maama ekintu kyalina kukolebwa bakitaffe ne batakikola. Kwe kubunaabona kuno kwe tuliko. Simpule ntegeereza abaana b'endaayo bokka. Abaana b'endaayo bokka bw'oba otegeeza abalala baleke. Bagambire ddala nti byeta Lubaale asamirwa ssente. Balina okukimanya nti Lubaale asamirwa ssente. Ekyo ky'olina okukola gwe bategeeze bawala bonna abali. Gwe tegeeza bawala bo bonna abali eyo ensonga ya kusamira nno. Bagala balemwe bokka nga tebatwekwasa. Obiggyewa bino? Ntambudde. Ntambudde nno maama. Neetoolodde ensi kumpi gimalayo. Nze ensi ngyetoolodde kumpi gimalayo. Bonna tuli eno tubonaabona n'abali mu tawuni. Bali eno babonaabona abali mu kyalo n'abali mu kibuga. Waliwo ensonga etannatereera eyeetaaga otereezebwa. Abasawo abo b'ogenda otambudde weetoolodde abasawo kasita bamanya nti ono ali bubi banoonya ssente. Owulira olaba maama naye akimanyi nti abo abasawo yabategeera. Kasita bamanya nti oli bubi bamanya nti ono anoonya nabo banoonya ssente. Maama. Kaakati ebyo bijjawa? Maama nno leka. Ensonga ya kusamira. Ate bataata b'abato tebaliiyo. Kali bataata b'abato tebaliiyo nnyumba yokka eno ye n'asamira. Oyogera gasiya. Kunta maama ate abo gasiya toboogerako. Bataataabo. Bakitaabo. Mumulabye. Ono omwana mulalu. Bantu abo be batta balo. Abo nno okimanyi nti be batta ne balo. Bannange. Ate bwe bimalayo ojja kukaaba. Ate nno bwe nnaabimalayo ojja na kukaaba tonnakaaba. Kitwala bw'otyo. Amugamba nti buli kimu kyonna omusawo yakimulagudde n'akimutegeeza. Nga lwaki taliimu? Kye njagala omanye nti omwana mulaba wuuyo mujo abaana sayizayo babeevuga mulembe guno. Oyo omwana ali mufumbiro emyaka egyo yalibadde yeevuga nga wali Range Rover tugirabako naye embeera ogimanyi eriwo ya butasamira. Yalina lubaale wa wano amuli ku mutwe era abaana bwe banaaba baagala okubeerako bulungi tulina okusamira. Balaba emirembe wano. Ojja kuddawo maama ozannye ojja kulaba emirembe nga gikomyewo. Ono omwana onsesa. Bane mwana gwe. Wakuliramu ng'ogenda weesunda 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 kati ye lubaale. Oyo lubaale. Ali kuno. Mbu ebyokuba ndi yakula atambula yeesonda gwayita lubaale kuno lubaale andi ku mutwe. Naye tokigamba balala. Tobaako abalala b'ogamba ndi nze nina lubaale waabwe gwe oba okyesigaliza. Gwe bategeeze nti tugenda kusamira. Gwe bagambe kimu nti tugenda kusamira. Bayita kubannyonnyole baganda bo nga naawe wooli. Nja kubayita mbannyonnyole nga naawe wooli. Okusamira bwe tunaamala okusamira ojja kulaba buli kimu kijja kutereera. Eno omutwe guno. Maama yeewuunya omwana ebigambo byamugambye ebyokusamira bino sibitegedde bulungi. Omwana okwogera ku kusamira nga ne bakitaabe tibaasamira. Katonda wattu. Tugenda maaso tulaba lubaale. Ye firimu yaffe gye tulaba nate. Nagambye New Lord's Corner videos. Nate era nga bulijjo. Kaakati nno maama ali wano. Azireeta omu ku bawala be. Mwana wange nga ndudde okukulaba. Azze amukyalireko abadde eno manju. Mwana nga okyawa gwe bannange. Munange mami nga tuli etunoonya ssente. Jangu otuulireko wano ebbali. Awo omanya nti amanya nti nze wa maama. Nja byegumira mpola mpola. Ah, kawala ke. Mwana wange eradde. Oli otya? Webale kujja munnange. Omwana noono waatuukidde nga maama waliwo ensonga mukulu we gye yabadde yakamugamba. Okusema kuno nnemenya n'okutegekera gye nnina. Amangu abaana kuffe. Ah, maama ompise mangu ne neerabira n'okutegekera bye babadde n'okutegekera. Naye nga mbadde nina nteekateeka. Mu butuufu era wongiriddeko nange nga nteekateeka bannange kujja kukulaba. Ebigambo ne ŋŋamba kambayite. Waliwo nno munnange mukulu wammwe ebigambo bye yaŋŋambye wano ne ŋŋamba kambayite. Kuuno ate biki? Ani baba mpaka? Ani? Maama bigambo ki? Ayagala mutuule mujje wano musamire. Mukulu wammwe ayagala mutuule mujje musamire nno. Y'ensonga enkulu eyo. Kuni kiki? Ee, baaba agudde eddalu yatandise okusamira. Biriimu. Kubadde nga tusamira. Twava ddi nga tusamira? Ate munnange era ojja kumubuuza akunnyonnyole mwava ddi nga musamira. Ihi. Maama, Ssempaka yagudde eddalu. Yagudde eddalu Ssempaka. Najja nga obwongo bukola nga akunnyonnyola kusamira. Yee, yazze ategeera bulungi n'anyinyonyola ensonga z'okusamira. Maama, sigenda kusamira. Nze sijja kusamira. Bulijjo baaba bwantuza n'aŋŋamba akambejja ka taata simanya nga akambejja ka maama kansigale nga ndi mumbejja. Bino byabadde nga ntuuza n'aŋŋamba nga bwe ndi omumbejja kansigale nga ndi mumbejja n'ebyokusamira sijja. Ate okusamira kugaana kuba mumbejja era. Ekyokusamira kikugaana kuba mumbejja era ojja kuba mumbejja ne bw'onooba osamira. Ate bw'osamira obumbejja ne buvaawo. Nga nze bannyambaza embugo. Ani gwe bagenda okwambaza embigo mbu simanyi kusamira? Nze sijja kusamira. New Lord's Corner videos. Baganda bo bonna nga bali. Nate era koona era ninze baganda bo bonna batereere wano. Twogere ku nsonga eyo tulabe. Nze munne kasita nkugambye. Nze yakeera enkya ne mbazaala ate ne nsooka mwana mulenzi ye mukama wammwe. Ah. Kumugondera. Ye mukulu waabwe. Yabazaala ate mulenzi yasooka. Kati mbu balina omugondera. Ye omuwala tabitegedde ebyokusamira. Ebyo baaba Ssempaka byaliko. Kaakano twavaayo. Mwana muwala ze ye muto waabwe asembayo. Baaba! Ajja anoonya baaba we. Aluwa? Kumbe baaba yuno eno. Ali mu kukuula mmere. Mmere yanva. Aluwa? Baaba! Okuyita baaba. Baaba tamulengera. Baaba akuttewa. Naga ekina Uganda kyaffe kwe tuli bagiyita Lubaale firimu. Baaba! Baaba oli eyo. Baaba oli eno obwedda. Yakwata ekkubo ajja alabe baaba. Ajja alabe baaba. Baaba ali eri ku kiyumba. Nzuuno eno. Ali mukuula muddo gwa nsolo. Gwoze nga nsanyuse okukulaba. Nange okusanga baaba. Kakati baaba amusanze alina bagenda okuwa emmere. Abakulu bali eno. Ha, ono nga tafunye mmere yonna ate ngiwadde bano. N'abakulu balunda. Oli bamuyita zikusooka. Oli ye zikusooka. Salawo. Nasalawo muganda wamwe mubbule mu nsolo yange eno. Wayi omuntu asinga okumbugya omutwe zikusooka. Akati mbu zikusooka amubbula mu nsolo kubanga yasinga n'okumulumya omutwe. Namwawula. Ky'ova olaba ye namwawula abeera naye kaali eri. Kaakati. Kati. Ate kikusanyuka. Omanyi ekyanjawuza ensolo eri n'engiteeka eri. Eri ensonga ensolo ekyaginteeseeryo okimanyi. Zikusooka. Kubanga zikusooka. Omwana oyo y'asinga eggume mu baana ba nnyoko. Zikusooka mu baana ba nnyoko y'asinga eggume. Nakola ne mulundamu ensolo. Ky'oba namulundamu ensolo olw'eggume lye ate ne njawula ku zinnaazo. Kuba kati ate otandise tuuma baaba ate. Kati baaba ate naawe onsobedde. Baaba ate otandise mutuuma. Kamalala nga nkulundamu ensolo. Naawe bw'onontandikako amalala nga nkulundamu ensolo. Baaba ebivuddeko. Naye naye baaba tubiveeko ebyo. Kwegayirira mbwa. Kati kiki? Ensi si kunyumirwa bunyumirwa. Eno ensi si kunyumirwa bunyumirwa. N'okumanya omuntu otuuyana otegeka. Omuntu kye mulina okumanya tuuyana nga bw'otegeka. Teri akungula n'atuuyana. Otegeera ani akungula n'atuuyana? Yee, tolina okumanya. Wulira. Ate kati kye kibi kye mulina, kye maama yakunyonyodde. Maama yakusomeddemu. Nze saabitegedde. Nze saabitegedde. Wano. Onaabitegeera? Kati nkubunnyonnyole wano. Ye biŋŋambe naye onaabimanya. Kaakali ensonga yakusamira. Ebintu byammwe byannemye okutegeera. Nze bano ebintu byammwe byannemye okutegeera. Ensonga eri bweti. Omanyi lwaki okulusanye bw'oti nga tolina mwana? Gwe omanyi lwaki okulunsanye bw'otyo nga tolina mwana? Okulusanye mwanange. Mwanange okulunsanye nno. Wulira. Gwe baaloga tamanya nti muloge. Olowooza gwe baaloga amanya nti muloge. Abeera nga kawala kaabwe kaganda kaabwe kali awo nako kakuze tekazaalanga. Omanyi kiki? Tomanyi kawundo? Bino ebibeera mu nju nga byesulise. Emolo kawundo okamanyi? Mwana musiru ono. Omanyi lwaki kabeera mu nyumba nga keesulise? Mwe be kalaba. Kalaba mwe mwesulise. Akawundo okimanyi ndi bwe kaba kalabako ke keesulika ate mwe be kalaba mwe muba mwesulise. Bw'oba olaba. Kawundo. Kati weesulise. Kakyoga tuli kawundo. Baba nze kawundo. Guno omulamwa. Baba nze kawundo. Ani kati weesulise guno omulamwa gwa kuyamba mmwe. Kula. Kula. Laba bw'otunula. Sooka weerabe. Ate kati gwe osinga ebizibu laba. Kati gwe osinga n'ebizibu. Baba kati ani akugaanya okusamira? Olina omusajja. Olina omusajja. Kati ate gwe olina Sirina. ebisinga n'ebya. Gwe olina ebizibu ebisinga n'ebya nga atalina musajja. Baba nkyali muto. Nze nkyali eh? Ana. Okyali muto. Emyaka ana giriwa. Gwe ow'emyaka ana. Koona emyaka ana giriwa kati. Kyoga togiweza. Nsanvu mwenda giba emyaka Oli ka 79 oli wano. Nze kankubire oba otandise ebyo. Kati nnina emeka? Baba yogera ebituufu. Kale kale. Okkiriza okusamira? Iye tusamire kati eby'emyaka Oyinza okuba ng'olina nga 38. Baba naawe. Bukalinga mu 38. Yogera emyaka Teyagala kusamira. 19. Nze nna 19 ndeka. Nze bw'oba okkiriza okusamira emyaka gyo teginkwata. Bw'okkiriza okusamira nze sifa ku kya myaka gyo. Kati bw'oba wuliriza. Wulira. Funye bw'otomeza. Batomeze bagambe gy'oyagala obe. Abo b'otomeza bagambe gy'oyagala oba 13 oba 16. Simbakkiriza si bwe kiri. Naye ekituufu kukkiriza kusamira. Osasula ente nnyingi olina ebizibu. Ani gw'ogenda ozisasula? Ssente zaaki? Baba naye nali nkulazeeko omuko nti yagenda ovaamu ssente. Oyo lubaale. Lwolaba obutandaga mukooyo Lubaale yakusumbuwa. Lubaale akuwe byonna, okwana abasajja bonna. Kitegeera tulina okusamira Lubaale ono akuwe buli kimu, abakwasajja bonna b'oyagala obakwane. Bw'okwana oba nekyoyisa okufuna kyoyagala. Okwono kyoga ate nze mbakwana ni bw'okwana oba nekyoyagala okifuna kyoyagala ng'okwanye. Zakusamira n'embuzi. Twagala nno ssente za kusamira n'embuzi. Kati baba nga gwe wogambye tusamire tufune. Kati genda obone. Gw'ogamba ebyokusamira kakati gwe noonya ez'embuzi n'ez'okusamira. Nti okukomaawo. Kali genda n'oboneebone. Baba nedda. Lubaale yakutudde. Lubaale yakutuddemu akulimu. Baba twenkana. Baba twenkana. Twenkana okuba obubi. Hey. Eh. Ye baba tujja kwepima. Tujja kwepima oba nze gw'obeera. Gwe kakasa ni osamira. Ensonga y'okusamira Lubaale yere ereese obuzibu. Tugenda maaso nate firimu tulaba Lubaale nga bulijjo nagambye ziva mu New Roads Corner Videos. Kaakati waliwo gwe twalengera baleeta ku kawiriwiri kazugu bubi nnyo. Waliwo gwe twalengera baleeta ku zugu. Gira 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 wano tuba tutuuse gundi. Wano tuba tutuuse. Mukolo sente yekaluwa. Here. Sente kubulako. Bibi mitwalo ebiri ssebo nkujje wala. Kuno nawe kanawe twagiranga akakaaga ate osaba ebiri. Aba boda no bwe batyo. Okulinnya boda nga tumubulidde ssente za kutwalira. Bino mutuula butuzi tugende. Otuuka eri ssebo n'akusaba emitwalo esatu. Unayagala ebiri kyokka babaleeterangawo kakaaga. Nze nkubanja n'ennya kuno badde ki naawe. Siya yongerako atiisi n'ebbiri. Kale yongerako ettaano. Linda ku boyi. Kyova mwana mwatulema ffe twakoowa okuvuga abantu nga mmwe mwekubya obukalu mulwagani mulina ssente. Yasigala n'amwogerera ebisongovu aba boda. Mwana weebereremu mwana weetereeze. Ng'asimbula yeeyongerayo. Kati maama mukazi wattu agalamiddeko eno ebbali. Owummuddemu. Maama owummuddemu keeno. Munne nga nsanyuse okukulaba. Omutabani yatuuka. Nga mulabye n'omusana. Banne nga mulabye n'omusana maama. Ono ye nnyaabwe. Akasana nga mulabye nako eno. Emirimu ate tukyalina kye tukola. Tebakyasobola. Amaanyi go temukyali maama. Amaanyi. Biyo. Bambi. Eddala. Naffe tuli eyo. Tuli eyo naffe. Embeera. Bintu si byangu nnyo embeera nga bw'ogiraba. Bintu Kaakali nno ono ye mulenzi oli oli gwe yayogeddeko ow'eggume. Yazze wano n'aŋŋamba ebigambo. Nze ne nsalawo mbayite. Mukulu wammwe alina ebigambo bye yaŋŋambye wano ne nsalawo mbayite. Sembo mugende musamire mu. Ate ensonga Kimbo atuyise mugende musamire. Mirenze byesima. Byatuyitidde ebyo. Abayitidde kusamira. Ekiki? Olina ekizibu. Nti Sempaka bw'akugamba ekintu omuwuliriza nnyo. Maama obuzibu ni Sempaka bw'akugamba ekintu omuwuliriza nnyo. Badde muwuliriza nnyo mwandiwulidde biwedde naye mbayise. Kono mba kubanga muwuliriza nnyo mwalisanze biwedde naye mbayise musooke mutuule mulabe. Byatuyitira. Atuyitira ebyo. Naye era gwe n'akugamba naawe n'owuliriza. N'akugamba era naawe n'obiwuliriza maama. Twesalirewo ki maama naawe? Kono mbayise nammwe mwesalirewo. Kaakati njala mujje naye mmwe mumukooneko mulabe. Ye abayise bajje balabe munnange. Ekintu kye bagenda okyekwasaganyiza. Yali azimba mwagenda ku nju awali enju ng'asangayo omusota muwanvu munene bwe guti guyimiridde. Okuva olwo Sempaka teyadda ku nnyumba naye gye yavudde simanyiiyo. Nkitegedde sente za Sempaka maama esente za Sempaka kyaka zigenda mu Lubaale. Ale mu Lubaale nze maama enzo sijja kusamira sijja mu nsonga za kusamira maama sijja kukola. Sempakasi atutegeerera. Sempakasi atutegeerera maama. Sibiriimu. Ye ali ludda wa maama. Atambudde tambudde awo balazeewo balazeewo. Maama nkubira ku nsawo yange mane mulume. Kamulume maama. Sempakasi atusobedde busobezi. Omulogo wa kuno, omulogo wa kuno bw'akwata ekibbo bw'ayiwa eno bw'ayiwa eri. Bannange, ono yajja kuloga kyalo. Mukabalubalu oyinza okwesanga nga ekyalo kiriko akiroga. Ebintu ebyo nabyo byetaaga okwegendereza ennyo. Mulimu abantu ababeera ku byalo naye nga tebaagaliza, nga bo nakyolale balogo. Olaba omuntu okutuula ku kibbo omutali ntobo. Mama nnyabo, Lubaale ye firimu New Roads Corner videos nate. Hey, ono mulogo ow'effutubizi oba effubitizi. Kale nate era nga bulijjo eraga nti zisange mu New Roads Corner system yaffe eyo. Kyakabi nnyo, tubaagala nnyo, mwebale kunyumirwa.